Kamanda in chief of the Uganda People's Defense. Museveni asinzidde si mu disitulikiti y'e Buikwe n'awera okukangavvula bannannyini ttaka abagufudde omuze ogobaganya ab'ebibanja ku ttaka. Nali ndowooza nti ab'amataka balinamu omwoyo gwa ggwanga naye kirabika tebafaayo. Kino kidiridde ssentebe w'abazirwanako Haji Sseddunga okuloopera Museveni abataka abagobaganya ab'ebibanja ku ttaka naddala mu bitundu ebya Buganda. Olunaku lw'abazira lukwatibwa buli nga 9 ogw'omukaaga okujjukira abantu abakoledde eggwanga eby'enjawulo. Esi we wali entana y'abazirwanako mu lutalo olwaleeta gavumenti ya NRM abattibwa mu kibira kye Siisita. Mu midaali egigabiddwa olwaleero mwe muli n'ogwa Order of Katonga ogusinga obukulu mu magye era nga Pulezidenti Museveni y'asoose okugufuna. Medal which you give me is not for me alone. It is for those who pioneered this struggle in Uganda. Waliwo n'emidaali emirala egitandise okugabibwa olunaku olwaleero omuli Kabalega Star, Rwenzori Star ne Masaba Star. Abamu ku basoose okufuna omudaali gwa Kabalega Star ye Jeno Salimu Sale ne Mukiibi Luttamaguzi eyattibwa olw'okukweka abayekera, ng'ate Jeno Katumba Wamala, Jeno Moses Ali, Jeno Eli Tumwine n'omugenzi Jeno Arunda Nyakayirima n'abalala be basoose okufuna omudaali ogwa Rwenzori Star. Museveni wano asinzidde n'asaba bannayuganda bulijjo okujjukira abalwanyi. Tulina okubajjukira, okujjukira abaafa n'abaliwo, kubanga singa tebeesaddaaka luno eddembe lyetweragaliramu teryandibaddewo. Ku nsonga z'oluguudo lwa Mukono Katosi oluyita mu kitundu kino, Museveni agambye nti abo bonna abeenyigira mu kubulankanya ensimbi z'oluguudo baakuzizza. Ensimbi esoba mu 24 gavumenti ziyafiirwa oluvannyuma lw'emivuyo egyetubika mu kulukola. Omukulembeze w'eggwanga asabye abaweereddwa emidaali olunaku olwaleero okugitwala ng'ekintu ekikulu newankubadde nga katejijirako nsimbi. Ono agamba nti ebyenfuna by'eggwanga engeri gye bigenda bitereera oboolyawo mudaka simbi kalijja. Habad Ziwa, NTV ya Kawungeezi, wano mu disitulikiti ey'e Buikwe.